muguze tickets za kakadde ku sanyu. Yono Chameleone gwe tumanyi. Chameleone ayogeza abantu obwama ensi emutenda lengera chicken atuuse esaidi eno ate nga munange Palaso ne Kapilipiti beguddeko Kapilipiti munange ate amusupportinze mu kivulu kye esaidi eno ekya sanyu festival ate ngera ku saidi yemu Chameleone naye mwina munange ate maaso awo Tanzania munange ate esaidi eno bambita Jaminati era nga nsinzira ku Jaminati yugi ngenda kubeera nga ntandika wali n'akatambi ka Palaso kosaate ne mwana mwenzi munange ate Kapilipiti era nga mwana mulenzi ono munange ate Kapilipiti era nga abadde bweru munnange era nga yabadde akomyewo munange saidi eno nkugambye wali Palaso amusupportinze munange ate mu kivulu kye ekya sanyu festival nga bwolengera munange sente ezo nga Palaso wabadde akakasa awo Tickets za kakadde ku sanyu festival. Kapilipiti. I'm speechless. Genda bulaya kwa Mantenyeza kugamba naye mwana. Neyanziza nnyo. Ani ali akisuubira. Agamba singa Bale kunjagala. dugidde anko nga nakatandika najjako ko wano lumu. Ngamba tunalemerako kitegeera. So far buli omu ayagala otuuka ku bingera. Keep going harder. Ekimu kijja kubamu kitegeera. Tulemereko ba blood togwa mu. Mwana Kapilipiti awagidde anko P. Nakola tiketi za miliyoni emu. Awaabo abeetagisa okutuuka ku show zaffe. Ate era omuzadde asigala muzadde. Omuzadde omwana takula wali kitaawe. Wekiri taata. Omwana ne bwanoonya sente z'omwana tezirikako kirabika n'ez'omuzzukulu nja ziryako. Kituufu. Naye nange mutabani wange. Amaddayo nsaba ogasange bulungi. Yamuddizaako. Usana kulya kumane. bwe kityo munanga ate bwe kitambudde esaidi eyo sebo ne Palaso naye akuteyo kaawo ku sente munanga ate naye namuwaayoko era nga bwolabye munanga ate mu katambi ako akabadde ka trading nga wali ku mikutu egy'enjawulo kakati abo kankuggyeko ate nkutegeezeeko nti nno Dr. Jose Chameleone munnange ayogeza abantu obwama esaidi eno wabaddewo ko wali obutambi bungi nnyo obadde butwedinga ku TikTok nga boogera ku mwana mulenzi ono munnange Dr. Jose Chameleone nti munnange egundi omanyi yaliko ko wali Kenya n'avaayo n'agendako ko munnange ate Tanzania naye munnange Chameleone alina emikwano esaidi eno nkugambye obutambi bungi nnyo obadde butwedinga nga mwana mulenzi ono munnange ate amitinga abantu bangi nnyo ab'enjawulo mu nsi zino esaidi eno gyali munnange era nga ku saidi yemu kakati no chicken byabadde ali mu kugambako ko wano katono kansooke nkuwe akatambi kano ate mmale nkomewo. Yono Chameleone gwe tumanyi. Yono Chameleone gwe tutegeera. This is the Chameleone we know. This is the king of Africa. Ono Chameleone, bana Uganda Chameleone temumu appreciating nga ali mu Uganda. Simanyi lwaki. Ono Chameleone bwa afuluma mu Uganda n'agenda mu nsi endala. Aba abaniga bonna basangeyo bakutaka ne bamusinza nga kabaka. Chameleone lwaki bwava mu Uganda n'agenda mu nsi endala is looking like a star. Bamutreating nga star. Bamutreating nga empologoma ya Afrika. Naye musajja wajja wano mu Uganda mfaacho kumu appreciating muda mutandika kola ku interview bwe nga mutandika okumudiscussing ngako nga mumuvuma nga mutandika okumulengeza omuyisa mu kamwaka mwe. Chameleone natuyamba na buyambi okubeera mu ggwanga muno nze mbabuulira. Ono Chameleone natuyamba okubeera wano omutamukwate ng'ekyatika nze mbabuulira omusajja ono ajja kwatika Abanakenya bali eri tebaagala akomewo Abatanzania bafa osegera UK bafa just akwata bukwasi muzinda lunagamba Zina balu baby Yamina babezu Nazana balu babe Naze Yina balu baby Bwajja mfacho kumwebaza mwagala muvuma buvumi nze mwantama byebyo nno munnange ate ebiri mu kugenda maaso ate ku Dr. Jose Chameleone munnange esaidi eno kakati awo kankuggyeko era ku saidi emu jjukira nti nno nkyali ne mwana mulenzi munnange ate Chameleone nga boogeza kukulaba akatambi ako yabaddeko ko wano n'omukyala munnange yabadde amukyazizzaako era nga boogezako okulaba akatambi ako bamuyita munnange ate Madam Asma Mwenyi Foundation era nga boogezako okulaba awo post eyo ndowooza ogiraba bulungi munnange ate Chameleone gy'abadde ataddeyoko wali ku mukutu munnange ate gwa Instagram.
kakati nakatambikeeko era nga mubaddemuko wali ne mwana mwenzi munanga ate Made Uganda kugambye kibadde kitambwira ddala bulungi nnyo era nga bwolayi munanga ate mukatambi ako kakati nno bwenti wenkoze kakasa nti no video jimpya like kosa ate n'okusubscribinga kasita obeera nga tonnaba ngenda kubeera nga nkomawo ate maaso eyo n'ebirala katono nnyo bwenti